mushyalinge bannange eno information to tuina gisubwa
yaye bajja tukubemiko bajja kutusiba bajja tukola byonna nefe tugamba ndi teri kuzikiza teri kola ti teri kuzikiza Shannon nyono kya maddeko njagala okwebaza famile ya Shannon olw'okutuwa Shannon olw'okukkiriza Shannon akole ekyawulira mu mutima nti ekituufu ekyokkola kubanga abazadde abamu bagenda ne bagamba nti ebyo tembigendamu bajja kubatanaki abantu abafudde bonna babadde ku front line munnange ne bobeera mu nju yo twabiraba mu campaigns oli ali mu nju esasi ne limusangayo kati lwaki tofuluma tetulwanira awamu fenna kubawonyaawo sonolwekyo famire ya Shannon tubeebaza ekyamaanyi ennyo mwebale kukkiriza Shannon muwala ate nga muto myaka 20 ye n'agamba nti nange njagala nkyukakyuka nolwekyo abawala abali eyo bane bino si byabavubuka bokka si byabalenzi kweka fenna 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 tulina okwenyigira mu nsonga eno Shannon kyabadde aliko Shannon kitalo nnyo ogenze tukyakwetaaga ogenze mukono ekyakwetaaga nze mbadde mpulira eŋŋamba eno nga baŋŋamba nti waliyo akawala ka Shannon tikakunga nti Nambooze bw'avaako mu bakulu eno wansi waliyo akato ke bayita Shannon kitalo nnyo kitalo ddala tubasaasira famire ya Shannon omukulembeze waffe era nga SG waffe banaababuulira alumiddwa nnyo tasobodde kujja naye luliba olwo ajja kujja akyalire famire mu buli ngeri yonna kubanga abaana nga bano be bamuzaamu amaanyi agenda eyo n'atunula n'agamba naye bandi be tuli nabo oluusi agenda n'alowooza ali yekka naye ngenda mugamba nti bannaye mukono bano bonna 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 balabe ku zikamera bali naye era anywerere ddala si weewaawo weewaawo abatusabye olunaku tukikolako era bannaye bwe tunaabayita temutusaaza nate kubanga mumanyi otusobye olunaku olunaku ne tulubawa ne mutavaayo bannaye mubengayo si weewaawo omwana waffe weno ono bonna Nambooze ajja bategeeza tebasaaga weewaawo tujja tubawa mu buli ngeri yonna omukama abankumire era katusabe katonda kugenda mungu zekisa webalejo webale ddala asigalewo naye nga njagala nzikirize nangirire ebintu bino ebiŋŋambiddwa meeya ajja mukulu weleyisa mukasankoyo oyo agambye nti olunaku lw'okulayira olwa koma division abafamire eno bagenda kusabwa bajje n'ekifaananyi kya Shannon kibeerewo we yalibadde ng'ayimiridde okulayira tibakansala bonna we banaamala okulayira olunaku olwo ne balonda ne sipiika olunaku olwo kyamaani kyasaana yakubiriza bagenda kuyisa ekiteesa awatali kwesalamu nti oluguudo luno eno olujeno lulimu era luwandikibeko otandika okukaba era tulungirize kyagulanya akwata wali wali eri wali ekyakulaba obutaaluta bwakene mukono ekyo yani Nambooze n'omusajja gwe mulaba yatuyamba baali batusibako kikira ekintu kyabaganda ono munyankole alali abawandisi omuwala ono abadde muzira nzekweraba nti omuwala oyo nga bwayimirira ate nange Nambooze kasaagala kuaomuwala nkawamaani nga mulaba muwala waki wamaanyi ebitalira kukafe mukatonda
Sawa ya moving time. Je vais vous
Oui, sauf que les magasins à pied, magasins à pied, ils ont une boîte à vous arrêter. Manira, Masoba leba nyabo aba people power benyine mu ovulo mu kibena bena be babikutte tuve magombe tuliambale mule tuliambale mule. Yeah!
Thank you.